Nenge byonna wali kintu kyobanga olina kikola before katana kukola kirala otherwise osobola okufuna okuteekawo embeera n'ofuna ebizibu bya bwereere. Junior, you don't value friends. Anti ba friends si be bandiisa. Bwe buzibu bwe nnina. Ba friends bange si be bandiisa. That's why I don't value them. Nze, you can be my friend on principle. On principle. Nze seetaaga mikwano. Don't be mistaken. Nze Junior seetaaga mikwano. Tebakulimba. I have many friends okwetoloola ensi yonna. Oli mukwano gwange kuki? You are my friend on what? It's not being a hypocrite. It's knowing your value. There is a difference between being a hypocrite and knowing who you are. I know who I am. Manichi endi. I'm not these boys. You can go nozanyirako, not me. I'm highly principled. Nze principled nnyo. Junior gola bawano mulala n'ensigo emanyi. Era ekyo abantu bakibagamba. The Junior you see here is different from the Junior of real life. Nze abandabyeko mu real life bakimanyi. Nze am highly principled. Kati oba mukwano gwange ku principle ku bituufu. Ku bituufu byokka. Era nze nguyagala nkuwagire. Gwe beera mutuufu. Ne kati gwe you think it is a net agemikwano. Nkoze emikolo olabye mikwano gyange. I have friends. Nina abagagga. Nina ba friends bannabyabufuzi. Nina ba friends abasirikale. Nina emikwano mingi. Kati nze Junior sirimba bantu. Omanyi lwaki abantu bandabye emyaka 5? Why do you think people I'm one of the most watched people in this country? Nina ekintu kye nnina. Nze sirimba bantu. Sikyamuukiriza. Omumugamba nga ye You either love me or hate me. That is me. Ne tata wange bwe yali, by the way. Even my dad was like that. Natusobola mwogeza bya kisiru. Kati ne muzeyi wange bwe yali era yakinsomesa. Omuntu mugamba amazima ati wano wasobeza. Yetereze. Nze ne bwonkyawa. Kati nze mikwano gyange ne bwe ginkyawa. Kati gibadde gimpaaki. What? Ankubulire gwe. Nze Junior. Omuntu anaategeera ye Kasuku. Kasuku yammanyi. Ekyo Junior tajja kikola. My no is a no, my yes is a yes. So, Junior yine enkwe kituufu ekyo. Enkwe zonzi yina. Ekyo kyo kituufu. Nze ni musajja wankwe, it is true. Nkwe ze nyambi okuba wendi. Nze sigwa n'abantu. Nasigala kulwanirira family yange. Yokka bweti. Bw'oba oyagala kundaba, what I can do, play with my family. Naye bino ebisigadde, mwe mulowooza ffe ababazaala tugenda kufa nammwe. Ffe ababazaala. Genda maama wo akusapootinga. Ffe tulina ebyokukola.
bulaza tobeereeyo nowerima n'okwerimba. But there is one time when Junior will come. I have, please, nina bendabirira, nina abantu abambyako. Siri family member wo gwe buli awuli atuyagala kuwagira ng'onoonya nnyoko gwe noonya maama wo nge kati maama njagala kumpagira naye nze sijja kujja ekyo nsi ekimanyi nze mpagirira eno. Eze son of Mirundi. Yes, boys dormitory najivaamu nagivuddemu nga bwe nagiyingira. Nze yagiyingira era nze yagijjeemu. Nze nkera bukeezi ku makya ne ŋŋamba ekyo nkimaze. Nze Junior tomanyi nga bwe nayingira boys dormitory era we nagifulumye. Simple. I can wake up on the wrong side of the bed. Nenga awonvuddeo. Ati ze sina gwe neeguya. Ze sina gwe mbalirako. Nze kyendi. Obadde zambu boys dormitory ye yanzimba. Nvudde mu bibiina wano. Nze sinoonya publicity. Sikyanoonya kamera. Sinoonya talkability. Sinoonya visibility. Ebyo sikyabinoonya. Please. Maze ku social media emyaka 5 naliwo wano ne bayisima nga weebali. Ba wisdom kai baliwo nga wendi. Bapenge baliwo balumbuye bagenze wendi. Kati nze mubanoonya kamera sirimu. Sinoonya nze banamulire ngo babagobe. Era ne baganja bayire nkali wano. Nze kera ku macha wano. Nga banamawulire ngo babagobe. Nemga sijja kuwa interview nkoye. Nze buli lunaku nkola interview 3. Kati Junior sina kintu kyentya kukola pozi gwe nga tomanyi bumanya. There's nothing I fear to do. I'm like my father. Nebwe yali. Nze seeguya. Nze Junior neeguyanze. Nze Junior oyinza okuŋŋamba mbu neeguyanze. Mba nagenze dda. Nina emikwano mingi kuba agikimanyi. And by the way, people like me. Kati goba oli eyo nga tonjagala weeriba nze abantu banjagala because of my character. Seeguya, simanyirwa, I walk away. Mulaika tomma. Mwaba mulaika temumanyi bumanya. Nkeera ku makya. Ebyo ne mbivaamu. Abasigadde bakwano era boys dormitory abagirimu bakwano nze navuddemu bufi. There is nothing that happened. I just left. Kati boys dormitory tuli abantu 7. Buli omu bw'ayogera zibe eddakiika mmeka. Tulimu bangi. Kati tulimu bangi interview ya saawemu kati tuogere tutya. Nze entegeera yange ya waggulu. Nisibeera mu bibiina ng'abalimu sinaba mu jiji. Gwe boss ze nina diguli. Entegeera yange ya wagguluko. Kezisiza kuwa submission. Nata ina diguli ataawe. Awo tuba tulina Bire Kabulesi.
Nze sobola kwogera nga n'ataasoma ayogera. I respect myself. Mama mulooza tetwewa respect. I respect myself. I can't talk when a person who didn't even go is also talking. I'm not that level. Era lero ngambye Kasuku namga Kasuku. All of us here went to university. I can't give my submission. Ngano wo mujejawa. Let us learn to respect each other. Didn't I go to school? Let us give each other value. Second, abachamukiriza tubaleke mbyo kuchamukiriza. Abali serious to be serious. Yes, since I joke, I make comedy, but at times I'm serious. Yeah, those who know me. So kati Suna Ben ye yazze mu kifo kyange. Let Suna Ben take over. Nafa abasoma tusigale nga twogera ebintu ebikola ki. Kati nze ntule mu kibiina ne Suna Ben. I'm an incoming member of parliament. Ninda kwesimba okubwe MOP. Let us have sober discussions. To be serious for once. Let us be serious for once. Okay, Chimani, most of you temagala bintu bya magezi, but let us be serious for once. Abasigareyo. Fena tuina kubeera wamu. Second, let us separate energy. Transfer knowledge. So, nzisijja kwogera nga n'abataasoma boogera. No. Let us respect each other here. Ate nze era nsobola n'okuddayo enkya. Nze junior, I can even wake up n'enzirayo. Era ne Kasuku mugeti nsobola okuddayo mu boys dormitory. Tomorrow I can go back. Nze siswala. Mwamulayika temumanyi. Era sente bwe zijja nja kuddayo. Nze sobola okuddayo n'enzira mu boys dormitory. Nenteeka wakatebe era nentuula nempa submission n'ennyenda. Nze bwentyo bwendi. I don't care. Enkya sobola okuddayo mu boys dormitory. Even tomorrow I can go. Golayika tomanyi bulungi. Nze saagala manya. I live my life nga bwe njagala. Nze sibeera ku sikulipiti. Obulamu bwange si bwa sikulipiti. Kye njagala kye nkola. Nze wano nvumya abantu ne tuddawo. Mumanyi. Era tonneesigulirangako. Nze junior neekyusa. Mumanyi. Mbeeranga saawa. Golabika onzanyisa. Nsobola okuddayo mu boys dormitory enkya. Nze junior siswala. Nvumye wana abantu. Kati ze junior abantu bennaakavuma. Basinga besitannaba kuvuma. Ninga mbavuma ne tuddawo ne mbongera. That is me. Obeereyo mbongo nnyigira. Kati ze bakyannyigira nze. Obadde ompaaki munaku gwe. Kaze junior nzo kuddawo ngambo junior mbo bakwano bo bakunyigide baye balinga amazi. Nze banyigira. Kwegamba golaba ntegeera nnyo. Guluza ntegeera nnyo nze. Nze sitegeera bulungi. Kati nze nvuma abantu n'enzirayo enkya. Ne wabange watali kibaddewo.
ezo na tricks tatange yazinsomesa. Omanyize, my dad trained me. Never have permanent friends and enemies. Sina mukwano wa luberera. Ate sina mulabe wa luberera. That's what my father taught me. In life, never have permanent friends and enemies. Tubera na mukwano gwa luberera na mulabe wa luberera. Kati nze enkwe kwentudde. Inkwe. Era bonna esigulirako. Oba owedde. Kati nze Junior okyambulira sad story. Mboina sad stories. Nze tebakyambulira sad story. Nze Junior mbojombulire sad story. Nedda bulaza. Nange nzina. Nze na sad story nga mutwalo. Nga nasazeewo kujja wano ku live ntandiko banyumiza sad stories zange. Muyinza okukaaba mwenna. We all have sad stories. We all have sad stories. Nga stories zikwasa amaziga. Ate buli omu alina gyenvuddewe. Era si mulungi. Nze nzijjukiramu ebiseera bye nzijjukira n'enkaaba. Nga mami agannyo tugulira emigaati. Bye biseera bye nzijjukira mu bulamu bwange. Nga mami olwo agannyo tugulira emigaati ne tukaaba. Ebiseera ebyo nkyabijjukira byali bibi nnyo. Nga daddy bwajja tatuwa pocket money nga tuwa $5,000. Netuga daddy. Lwaki totuwadde miliyoni? Fe nga daddy waffe atuwa $5,000 nga pocket money. Naye nga tukaaba. Kati fe ze sad stories tuyina. Ze stories ennaku. Nze nzijjukiramu ebiseera nagamba my daddy angulire iPhone. Nampe $3,000,000. Nga Junior genda weegulire simu gy'oyagala. Sad stories zange muziwulira. Ebyo ebintu ebinkaabya. Kanzi banyumize sad stories muziwulire. Zempiseemu. Nze kati bwe nali nkula kati twalina abasirikale nga batukuuma. Kati one time kati nga batukuuma abasirikale edda nga bwe nali nkula ewaka. Kati I do remember bangulira akabwa. Buno obubwa obuto. Ne kanwa amata gange nenkaaba. Bangulira akabwa buno obuto buno bupets. Kati ne kanwa amata gange kati nenkaaba nyonyo. My mom natwala mu supermarket nangulire box y'amata. Zezo sad stories zange. Muziwulidde. Zezo sad stories zange. Byebyo bye nzijjukira mu bulamu n'enkaaba. Yeyo gye nvudde wange. Kati zate sad story gye nnina. Bwe nagenda mu bondi kati ogula emmotoka. Kati ne bagamba Junior, emmotoka ya $7,000,000. Kati awo nenkaaba nenkubira my brother ham nampa sente. Sad stories zange zo muziwulira. Kati olwo ne mukubira kati nampa sente. Kati wano mu Luseke nyamu. Era nabadde siina tebo. Baba wange Yasini nangulira tebo ya $2,000,000 mu Luseke nyamu. Kale zezo sad stories zange. Kati are you happy? Kati muziwulidde. Nze tojja ngondeeterako ennaku yo.
kasinze yagikuwa nze obuzibu bwe nnina abantu kundeetera nnaku zammwe Junior ensi ekubye gwe nze tennankuba Junior fe tumanyi gye tuvudde n'ensi eno tumbaavu olinga amazzi nze ebyo babiŋŋamba ebyo mbu tumanyi gye tuvudde nze yakutwalayo gy'ovudde zitujje nengumanyira ebyo nekumbulira bya Kisiro bombo klat whatsapp nigga fe twalabalabadde ababonaabona omuntu bali kirudu tebalina magulu kati tutya ennyombo tutya nnyo tukuba amabina mu muliro era gwe Junior tumanyi gye tuvudde fe tubonye genda oboneebone n'ennyoko totwasamira mukwano totwasamira twalabalabadda kasi zibibi binkwatirako bwoba obonye tebiina nze nsigala nnwa nebaka negadanga kati fe twafiirwa ne tulya ne twebaka twafiirwa dde abazadde ng'ojja otubulya bannange naye byabayungwe naawe ebyo byabayungwe naawe tebabyogera mu bantu byabadongo naawe kati ani gwe obuli atalina bizibu twalina ebizibu wano basirisi eno Katonda akuyambe ne sente n'ozifuna muntu bali wano mwaka mulamba takwatangana ku miliyoni 5 abantu bumaze mwaka mulamba takutena ku 5M ng'ojja otubulire entulo obugenyi kati tutya ennyombo abantu bumaze omwaka mulamba balwadde ng'omuntu okuva omwaka guno egwatandika ali mu ddwaliro bannange nze temumanyi ennaku ekobye tumbaavu bino bigayi bali bayungwe ne bombo klat nigga whatsapp my man se Junior ndi muniga nze ndi mubanda sinasooka kuba muyayi kati nze nga Junior jombulira ebyo naawe nze omuyayi w'oku street w'omu kikomera siri muyayi wa mu kikomera siri muyayi wa ku street nesakulya mu ghetto nze ndi muyayi wa mu kikomera sire waluna abantu ituna byebugira n'enseka n'okuseka n'obwatuko omulundi gumu n'oseka nugakati labe embwemi that's why fene twafiirayo fe we are carefree ize mtano wa mirundi nabwatusedda n'enseka gwe sibeemu omuguwa gwo gukutugge ogweyambula otambule ensi kyogiwa kyekuwa nze gyobula abaana ba TikTok weya abavuma abantu sibalinaako buzibu nange nalina ebiseera nga ndi mubi naye kati Junior nakkakkana otuuka n'okkakkana okitegeera nuga naye kati gwe toddanga onookaba ebizibu mu bantu oba weerabisa bwerabisa golozo onoonya sympathy naye obayungwe banniga tebakaaba basoja abali solid tebakaaba in trouble nigo bange watali kibadde they scratch your back what's up nigga naye kati abamwefuula ababanda obubanda temubusobola ekizibu ky'abavuka ennaku mwefuudde abaniga
nengo obwa badman tobusobola oyagala oyogera ebigambo enkyo byegane abaniga tebeegana bye boogedde yimirira ku bigambo byo bw'oba wabavumye bavumire ddala aye totuuka mukuba ate noga bannange kaakati mwantegedde nze ebyobuniga sibisobola gwe tuba badman yayimirira ku kigambo kye gwe bayita omuniga gwe bayita badman naye ati nafakina simanye empologoma simanye nafakina leopa ate aye bakulaba ogenda kwetonda abaniga banne abavuuka tuve mu bintu by'abaniga ezo karakita ze mwetimbye mwambadde karakita ze mutasobola badman yasigala badman oli eno obeere no ku TikTok owaga nze tumumanyi nzani temumanyira nze ngambe mutemute ate nkeera bayinza okulaba ng'eyabadde badman ejjo ali mu kanzu boss muve mu karakita ezo abavubuka zijja baleetera ebizibu pima ky'onaamira wano nkyaza kisa kya Mukama oyala disi naawe mula naavuma baavumye kati gwe naawe wemula wano tulina abantu mu ggwanga nga Museveni yennyini yagamba babaveeko wano tulina abantu mu ggwanga nga President Museveni yennyini yagamba abo mubaveeko waliwo abantu abalina immunity ng'ayogera buli kyayagadde oba kyamagezi oba kyabusiru naye nga teri wa poliisi asobola namuyita weebali wano ng'omuntu ajja kuno naawemula naavuma baavumye n'agenda nga tewali wadde DPC basobola gajjangu wano naye gwe woyogeddeko katono bwe kati bwe bakusomera etteeka kati buli omu amanyirevo gwagwa engalo zino ettaano tezenkana noyo levo byumbeeramu eyo nga mwegetaageta ze ndi mubanda ze ndi muniga zo manyi bajja kwata okubira abanene ng'ate n'abanene bo balina kukubira banene otegere titoli munene wano bakwata n'okubira abanene n'abanene bo ne babaako abanene be bakubira kati kolo otegera toli munene kwolo otegere ekikutula ekikere omukira kolo bwotegeera ekisibisa omulamba ebigere nga bakutte wootegeera ekisibisa omulamba ebigere gy'oli gunadduka wano kyangu nnyo okutegeera ekisibisa omulamba ebigere oba ozannya n'okuzannya wano wano bakwata n'okubira abanene n'abanene ne babaako be bakubira n'otegeera ati toli munene ekiriwo kimala ennyindo z'enkoko kyekyenyi golabika ozannya ne Uganda ekibeerawo kimala
Ennyindo z'enkoko ate kyekyenyi. Nini fe Uganda abagitegeera etuwoomera. Nze Junior nyinza ova mu Uganda nze ku mpombera gye mpoomera. Nze neewoomerweddwa Uganda bannange. Oba nkola mulimo ki? Nze mpoomerwa Uganda bannammwe. Ki Uganda kitandika okumpoomera. Nze mpoomeddwa Uganda. Gwalabaddeko mu nsi nga tolina nnyo gy'okeera naye ng'oli onwa. Yenze. Gwe wali obaddeko awo nga tolina nnyo gy'okola. Nga n'abantu naye Junior akola naye ng'oli onwa. Nze gavumenti empa akasiimo. Ndya pension. Nze ndya pension Junior. Ndya pension. Ndya kasiimo. Twakolera dda gavumenti nga tukyali bato. Nze natandika okukolera gavumenti nga ndi muto. Gwe abantu abamu bali ku pension balya. Naye nga gavumenti batandika okugikolera nga bakazaalibwa. Gozanya ne Uganda. Myaka 25 omwana ali ku pension alya. Nga yatandika okugikolera nga muto. Abazadde ne bamuteeka mu bitabo bya gavumenti. Uganda lye ggwanga lyokka wotandika okukolera gavumenti nga wakazaalibwa. Ogenda oweza emyaka 15 ng'olina pension wa myaka 15. Abaana balya busiimo. Bali ku retirement. Wano Uganda myaka 25 oba retires. Era abavuka mbalaba mu bbaala. Ojja genda oli amagoba ga bizinensi yo nga weetadde ku competition n'omwana ali mu kulya retirement. Olaba eri tebe eguze ecupa mbu naawe n'ogula. Wano abantu bali mu kulya pension. Nange gwendiko. Where do I report police officer when he or she fails to report him? Migende naggulu kw'edikoota. Bw'oba olina omusirikale gw'oyagala okuloopa, gende naggulu kw'edikoota za poliisi. Obaloope bulungi. Osobola n'okuwandiikira IGP ebbaluwa. N'ogitwala naggulu azisoma. Nina gye naakamuwandiikira IGP. Ng'era njagala ku ssente ez'abayinfomant. Nga njagala poliisi empandiise nga informant. Era IGP omupya mwebaza. Ebbaluwa azisomera ddala. Nga nawo njagala nteekewooko kasente kabe nga kajja. Maya sente nnyingi eziri mu poliisi awo. Mwetaaga bayinfomant wendi. Kuwandiika obuwandiisi ripooti buli lwaggulu. Kampayiriza abo. Bwe zimbula nja bawaayiriza. Nasabadde okuba informant wa poliisi. Naye temunnanziramu. Era awo. Mbowandiika ripooti buli lunaku. We zimbula nga mpaayiriza. Kubina ebivubuka by'NUP ebiri wano ebitalina mugaso. Okiteekamu.
kampayiriza abeni yupi mwe mumpe mulabe waliwo emirimu nga just wamma kuwayiriza buwayiriza ng'ogwo aba informant lipoti weekubula waayiriza kuteekamu nti Junior yafunye obukadde 5 osabumitinge ngenda ali bakusasule so IGP nsaba kuba informant wa police officiale mbere nga nfunayo kasente mu police sente ziri eyo zeebase nini ffe tulina sad stories wano Junior kyekiriwo gye ndi ogamba ki nkulaba oli kajuisi onywa otuwangako banaku banno nagaana okubonaabona wagaana obonaabona nakigaana mu bulamu bwange naye Junior olumya abanaku bannaaye okakwatisa na mukono gwa ddyo gwomanyi obuwoomi obuli wano ng'omaze okunaabako ng'oli wuwo naye kakati njagala kuwa business lwaki tontere enamba mu inbox twogere business twogerere wano business ki Junior bino byamagezi ssebo onaawo owandiika plan dimuleko ojoga onaawo owandiika onankubira bannaaye aha 070 yes 9 yes ana yes 15 Jogo sakulaidi. Okay. Ojirabe ya 48. Kati zinembuzi zitandise okunkubira nja kubulookinga. Zino ziriwa onkubira. No nja kukubira edda bambi. Kale bambi. Sente zitusanga we tutudde. Adamu okunkubira nja kubulookinga. It's not funny. Ekiri funny please. Aye tulaga maalo nnyo. Kati onkubira. For what? Temulaga maalo. Twemi abana Uganda mbirekera abakava Masaka. Ate tulaga nnyo maalo. Biswaze ebyo. Na. Mbirekere omuntu yakava Masaka tuli awo okuba kati for what? Okay, for what? To prove what? Twebimu mubireke byamaalo tulaga nnyo nti ate muntu nayinza okutwalanga atategeera naye ng'otegeera. Kitegedde. Omuntu muweereze ka message ku WhatsApp. Hi Junior, nze gundi. Kanze bwokuba direct sekwata. Nze bankubira ku WhatsApp kokka. Era woba njagala oyina kuwandiika message ku WhatsApp ne direct call. Mundi coding. Ze jakwata direct call. Mundi coding. Abana Uganda mbamanyi. WhatsApp kuoba okubira. Woba tonfunye weereza voice note message. Era abantu bebweru mu kikomi.
bira direct nchiddamu sikwata direct calls WhatsApp na messages za WhatsApp. Junior, I send my email yetojja kunfunirayo omuntu omugwe pandikira email genosale yeka email yange nagikola papasire to write to genosale kati bwonayita ku email ojja kunonya sente zompa ayimugenda ne mwesa mu bintu ebyo ebyamagezi ebyekisiro bujire leti email wayita an email gwanya mpandikira email mve mkweteka mu kirasi ze mutalimu kati mbunvulawo nkudire nga gwani nze email nagikola kogera na muntu ogu genosale musale kaya akozesa email kati gwe mukwano jageno nsindikira ebya email ndieno nkuba luseke ndi mu bukadde 5 musajja muperereza alemedde ku miliyoni ya 3 nga ka message ko kayingirawo kiriri nakalabadde banange luseke nyamu etuse Saturday no tugenda kuba wakasuku mu luseke nyamu era tubadde tubalatte bawo ne tebo miliyoni 2 era ulira nto kyayagala okugula tebo wasigaddewo ntono. Please contact Kasuku live of the table tugenda kuba ku luseke nyamu abayimbi bagenda yimba emmere ya bwerere n'ebyokunwa bya bwerere we tugenda okuba ku yaya era nyini wa yaya mukadde wa festano le nkutumidde konyo tugenda kuba ku luseke nyamu kokuma bagagga edition nga kitegekeddwa Kasuku. So twebazanya abagagga mwena omugagga wa Gondi ani yaguze tebo nya sajja bayina sente owa Victoria University chancellor ne chancellor sinna kutegeera owa Victoria chancellor wa Victoria University mwami muganga njagala kuyita yeewo eyo nenga mugagga Amini yaguze tebo bagagga baguze tebaawo NCB bank yaguze tebo omugagga nyinizo ngambe sente yabazimbira studio yani oyo omugagga yabazimbira studio ya ina sete pitirivu yaguze tebo nya yani oyo erinyandiera bidde yani oyo musajja gwe batakiriza kulaba naye Kasuku okumya abagagga Donizan omugagga Donizan Kasuku okumya omugagga wo Donizan bane Kasuku akuma Donizan mugana Kasuku oli mutuufu omugagga Don Chris Don Chris naye yaguze tebo era tukwebaza omugagga Don Chris omugagga Donizan yaguze Don Chris yaguze Ngundi yaguze vice chancellor banji kwa Kasuku kati yakatunda tebana ku miliyoni 2 ze miliyoni 4 goli eyo omunako era abo basabiriza era ebyo byebasaba babifuna muki sajja yakakole miliyoni za 5 tebo zoka kati gwatasabiriza omugagga Donizera omugagga Donizera yagaiti Kasuku ze miliyoni 8 by the way 18M Kasuku Sofia akakola miliyoni 8 miliyoni 8
bananga oluseke lusasula kiralu nze sijja kuva ku luseke ate kati oluseke nyenda duteekamu n'ebirungo katatange yandoosezza nziremu mukolera omukolo omulala era abagagga bange mwetegeke mu January awo nyenda tegeka omukolo omulala tatange yandoosezza nangamba Junior njagala mukolo omulala era budget nyenda zifulumya tuddayo mu kusabira omugenzi yange tumukolere emmisa endala mbayiseemu budget nga luli abagagga bange temunyiiga omugenzi yaŋŋamba my father told me nziremu musabire kati n'olwekyo abagagga bange tugumeegumemu tulabikeeti emikolo giggwa nze sijja kuva ku luseke ate kati engeri gye nafuuka mulekwa Junior sijja kuva kusabiriza era kisabiriza busabiriza tekiinamu iye sijja kuva kusabiriza gwatasabiriza simanyi kyonsinga manyi abanaku n'okwewanika nze Junior nve ku luseke sisobola so budget gyendiko mu January awo tuddemu era tumusabire Junior kati okusaba kwa taatawo wakufudde concert eri iye so kati atawo ku luseke nyamunyamu nebaza nnyo mukulu wange baba Yasini yangulidde table na bulaza gendo ubira weyagale nyenda kujja n'ebyana ebinyirira Kasuku table baba Yasini gye yangulidde Kasuku sigisanga ko omuntu era njagala Kasuku ntuze maaso my brother ye yajingulidde kuteeka ko biwala nyenda kujja n'ebiwala nga bina nga binyirira kuma bagagga Edison luseke nyamunyamu gye tuliko kuma bagagga Edison Kasuku sisanga atudde ku table yange awo buzibu bujja okuva my brother nzo manyi muntereka awo igundi ntuza kumpi ne Donizera Kasuku eya Donizera embeere ki Please charge. Embeere kumpi anyigirawo nampa $1. No battery. Please charge. Samira muli naawe obuzindalo bwa rais so wetujja okubaawo ku luseke nyamunyamu abagagga mwenaabe sitamenye mwenambe baza abasapootinze luseke nyamunyamu awe tugenda okubaawo Kasuku tebo yange sigisanga ko wa boys dormitory mwina tebo yamwe baba gulidde nino okutulako n'ebikazi nga binyirira nga bina Binyarwanda ate Kasuku nakwagadde oyo omusajja atunda amaanyi g'ekisajja Kapukulu naye muleete tubeere ku luseke nyamunyamu n'ebyana ng'eno Kapukulu we tukeesiiga tukole effumu luseke nyamunyamu agenda okuggwa nga naffe effumu lyereeze njagala nnyo oyo atunda Kapukulu baga okasiiga ku ffumu bwoti so Kasuku oyo omusajja atunda Kapukulu muleete baga nti okasiigako bwoti n'okola effumu era kujja n'abakazi bana so n'amaanyi g'ekisajja go ngeetaaga so buli tebo Kasuku tuteereko Kapukulu k'osiigako effumu ne liguma
naga nti yes oye mutabani wa mirundi omwana naga nti ye that is my boy. Junior batugamba oli musiyazi mpamu ku nnyoko kwagandi musiyazi mpamu ku mukazi wo yana kunyumiza agwe mpamu ku mukazi wo mugamba jencha yana kudiza report ti akasajja kazibu gwe mpamu buwi ku mukazi wo yajjo kuwa reporta ti akasajja kabi sajja kazibu nnyo yajjo kuwa report nene sheke Balista Timo wavumye obwana bwa TikTok nti obwo buvubuka tobwagala. Balista ne katikiro naye n'omuyisa amwega naye omwana ono omwana Timo am your number one fan. Nze ku TikTok ondaba gwe sebo omwana Timo naye Balista Timana ali kusonyiwa n'ogayagayo omukulu w'embuga Timo mwana gwe oyinza okugayagayo omukulu w'embuga bw'otyo kabaka w'ebweru n'omuzingazinga Balistoni wazinze omukulu w'embuga era leero mbadde ne kasuku ne mga akasuku omwana nazingazinga omukulu w'embuga Balistoni musajja kati buno bu TikTok abo ali ovuma bwaki bambi buno obuzina amazina nabo wabuddako nogati bwakutamata Timo Sokojje Balista Timo Sokojje obwana bwakola ki obwana n'obuvuma nuka obwana obwantama bubeera bwezinyazinya obwana buleke nawe bunoonya sente kati bwategese ekivulu naye bayizawe baanamu abazina amazina ba TikTok teri kikutegesa kivulu on a serious note kazireka ati kusaidi ya Timo TikTok zina mazina tujje tulabe ki nawe kirowoozeemu ba TikTok naddala mu abazina amazina nga content wo wakuzina ng'ogyeko Ivo Official ye ekintu alina engeri gyakikuttemu ennyonyi azirinnye Ivo Official w'amaanyi oyo ye mugyeemu Ivo Official ye kirasi ndala ekintu akiina bw'ati my brother Ivo Official ekintu kyokola ky'amaanyi kulaba Sweden kulaba Paris awo woli woyina obba naye kati bano ba TikTok abalala bennalabye bagenda otegeka ebivulu kati abantu banaasasulira ki wana ekivulu kyakasala Big Eye nze kennyini nagamba Big Eye twalina eddonizera n'ekasuku ne tuga Big Eye tutegeka show toyina nnyimba Big Eye n'alemerako bayina ba motivation speaker ababalimba mwalabye ekyatuuse erugogo
yafuuse kagogo era mama Bigai yabwatuse n'akaaba n'agenda mabega ga stage n'agamba Bigai mwana wange tuve wano bwe mama watuuka okukima ku stage n'agamba mwana wange kimala kyabadde too much kibi nnyo omuzadde okukima ku stage nga lugogo gifudde kagogo lugogo nefuuka akagogo Bigai twanoonyeza we tuku ana so ya Bigai yo yankubye wala natidde Abannayuganda miliyoni 5 Uganda kati erimu abantu emiliyoni 5 mu kibuga wakati ne mugaana okujja bantu 50 million people baganye Abannayuganda be bantu bootasiriwalirako ekyo kyonkimanyi Abannayuganda tebabasiriwalirako wano ku online bajja kujja bawuliriza ebyekisiru byo naye physically tebajja kati ndabona omwana Kakono nyina yakoma Busega mama wa Kakono yakoma Busega namga mama kiganye erinnya bodo deyo lwaki mbonyabonya bazadde bamu nositula muzaddewo omukazi alina ebyokola n'akoma Busega nga mama kiganye ddayo really lwaki mbonyabonya family zamu all for because you have motivational friends okwagala n'obusobozi byawukana oyinza okuba ekintu okyagala naye ng'obusobozi tobuyina okwagala n'obusobozi byawukana nze wano Junior Bajjo nali ngenda tegeka show friends of Junior nali ngenda tegeka show nga ne promoter Bajjo mufunye newe nabibalamu nenyama naye Junior okujjako okwesudia ani agenda okujja gwe okola so ne family yo neetajja nze mbimanyi buuza Bigai mama we ye yamukima ku stage namga Bigai nze akuzaala nze mama wo jangu tugende ewaka era Bigai ne yeeyambula ne badde ewaka naye goloza yamugamba bigambo ki kukyeyalaba bana bantu konsati zibasaze wano Palaso yazirikirako erugogo Palaso nga nenyimba azina wano ku byaliyeni Palaso bayola muyole mpaka ku Noviki ne bamutegeka echupa y'amazzi zawena abana ba TikTok ombunga mutegeka concert olaba Palaso bamutegeka echupa y'amazzi mpaka kati Palaso ne Nobert events tebaddangamu yamukubiddeko jjo yojja kwezi concert zibu Palaso ne Nobert bakaddamu okuba ab'emikwano Nobert yateeka sente nnyingi mu Palaso ekivulu kyasala Palaso ne bamuwujjawujjaawo paka ku Noviki ambulance taasibewo taasulewo nze siritegeka concert bannange ya lahuma wano Fikifa Maika recently katona asaleke enviri Fikifa Maika ku nyimba zayina zagendo tuka sawa 3 nga bamugamba fikidde waka nga sheganye
Kristo Panda enkuba yatonya. Kristo Panda kwolo siye mweru yaddugala. Nze it was my first time okulaba Kristo Panda ngaddugadde. Nga tunabiriro liro walinga gwe bakubye fireworks gwe tozanya na concert. Ye tugenze na wala nnyo. Ono omukazi w'Okweni TV Farida Nakazibwe. Farida ne Biga ne Bruno K bategeka concert Masaka Festival. Ejari ku Masaka Festival. Farida che. Moveku concert. Farida. Ozarachi ya umula Kweni TV. Ozarachi Farida ya umula. Byonna byava kusheyo. Je yategeka ne batajja. Mai Farida yaberanga Kweni TV. Nga yeeyogeza alooza abantu bamwagala. Banange nze Farida Nakazibwe muntu w'abantu wano ku MTV katumule mutukomewo. Nga Farida alooza abantu bamwagala. N'abana Uganda muri babi. Farida ye mwande muwagidde. Omukazi yeeyogeza nga Farida ku macha ku muntu w'abantu. Welcome to MTV. Ngoizo gaba wali welcome to MTV omuntu w'abantu. Nze Farida Nakazibwe. Bwe yesasa. Akwagaliza byenjagaliza mbadde wano nga tulina omugenyi waffe mu studio. Nze Farida kasooke tukuweeko ebyafaayo bye. Nga Farida yeeyogeza nga ayina ngaloza abantu bamwagala tebajja. Kino ekiwala kigabi ntaate kyo tekiddanga. Kino kigabi ntaate oyo yetadda. Naate ye ya Zubeda yannyumira. Naye sho zisaze omwaka guno. Sho zisaze. Kasigale nga ntegeka ebintu by'omugenzi. Nze kasigale mu kutegeka players. Joni yambadde nkyayina omukisa. Ti abantu muzze mu byange. Sho zikusala noga oba siyana tegeseemu olumbe. Obula okutegeka olumbe lwa kitaawo. Naye nga tukoze sho. Sho obu otegekamu olumbe lwa kitaawo naye n'otategeka sho. Tom D naye namugamba ayina olwo lukazi lwo olumutembeeta lwatambula nalwo ne mugamba Tom D tojja funa bantu akutte konsati agitadde eri erweza. Tom D kankuleka oli mukwano gwange Tom D naye nga nkusaasira nnyo naawe ekyakutuukako. Sagamba nga tuli ewaka ezo Tom D ne bw'atebo z'otegeka ani agenda ozituulako nga tewali. Oyinza oteeka tebo nga wanditegeseemu butebe. Nze wano kusaba kwa tatange nategeka tebo 15 ku miliyoni n'enkita. Wano kusabira my dad nategeka tebo 15 miliyoni emwemu n'enkita. Promoter Junior netegeka. Naye byonna Fresh Kid yabasinze.
era abayimbi abasinga obungi mugende wa Fresh Kid. Fresh Kid wa maanyi male wano okunoonya oluyimba lwe. Enter to Bluetooth. Male onoonya Fresh Kid. Bluetooth cancelled. Bluetooth connected. A Fresh Kid. Fresh Kid kati yalika amaanyi. Yaliwa. Fresh jagwera onoonyeze Fresh Kid mbera no mwasamiridde. Aliwa. Fresh Kid. Nabi yetu mamanya. Fresh Kid. Ulira gwendongo. Fresh Kid yasinze abayimbi. Lwaki ate TV egenze mu Dubai Festival? Bad man records, we shatter them. But in the Kabuanga, we mash it up. Ulira Fresh Kid. Low battery. Please charge. Right up my volts and me dash in the spin. Now find me go, no there for me head. Some of them really come me brain. Low battery. Please charge. Dog, I'm a dog. I'm bad now you know. A fresh, I'm bad now you know. Fresh Kid, you can't. Low battery. Please charge. No one put you as a matisa. We need a vibe where we go manga, we know me tuntusa. Never party the madigisa. Power off. Gwebadde oli wano ne guno omuzindalo gwakulemye okukyajinga. Lwaki sisiba ennyumba eno nenyenda n'ebisumuluzo? Kati omuzindalo gwakulemye okukyajinga okuva ku makya. Nja bannange mpulira ye lwaki sikufuna abakozi abapya. Enkya kampandiisa abalala. Ngale wano funa omuzindalo. Mpa omuzindalo gwange guli gwe banzijire France. Leeta guli so gwe Dubai. Mpa guli omuzindalo gwe banzijire France. Ogwe UK guleke. Omuntu n'omutume ekintu. Guno gwe mbadde ngamba. Bagunzijidde France. Manje ebintu byenkwesa byonna biva bweru. Kati guno. Enter to Bluetooth. Guno gwe banziji. Bluetooth cancelled. Ate Bluetooth eje kansolinga etya. Bluetooth connected. Yes. Kankozese guno nyavula. Wegube ogwe Dubai guganye kankozese ogwe France. Bakuba kirona misana ngasiba umuza nabakapiri bebikiri yanza babatiza baba kweka munkubo ngaba bakukusa tewo musomeso muto musanyusa balumya botaba mugumololo bala oba solid ngo begasta konga mutaba debe yo kuzina kirira ngo yabula kasi totali nyamuwa yandongo kuzikira ufia na we agwendo kuzikiza we keep the fire burn mikisa nina nyoka zakaban veteran sabula busagwa bakobra tula karira fresh we are sharp like a yakuza we are non-stop vibe straight up we are the come colafune we are mfumbe moye monywe lyrically fresh ni kuchikalifa Uri lyrics. oitenga yo muchikiringa kalifa walumyaga gamba tibosi tolifa tusikabikoko baba yakalo tukuba bigoma baba kuba guno bagunzijira France guno. Kati nga mga Julia taina mizin. TV ate ebadde. TV ate ebadde. Remote eweddemu amanda. Anna. Ntubya wano nabyo byakunnemerera.
jango lumo obuganda buno remote ebadde weddemu obuganda nakiri makagano si kyangu mugirabye emizindala jennina gumu gwe Dubai omulala gwe France nga Johnny yalemeddwa olwo nalondo yiseeko badde mugenda kudde mugayi waati kiina mizindalo jijino kati mungeye birala yayina amasanyalaze kati era abayimbi mwandigenzeeyo ne mumulaba sinawolovu abasama sinnabategeera naye abasama sente tetunnaziraba teri musama yampise mwankoowa bwe mutyo Desemba ono simanyi teri simu ya musama gye naafunye abasama sinnabategeera temugenda kujja Donizera yatuuse amawulire genfuna omusama ali omu emusirwiki naye abasama tetubategedde naye era katutwala omukisa guno abasama okubagamba ne Juliet Zawedde yatuuse ekikono kiri ewa Zawedde awo naye nze omuntu eyankuba ekikono ewa Zawedde mmumanyi akakasajja kabukedde ako oyo omusajja wabukedde oyo ow'olugambo gwe wankuba ekikono ewa Zawedde nkubira Juliet Zawedde amasimu takyagakwata naye nga mmanyi gwe ffenna otukubye ekikono otumazeewo wano gwaseba Juliet Zawedde yapita eri mu hoteri ekigo ku Serena nampe milioni 10 n'okuvola omwazimba omutima nze ne Juliet tuli ba OGs nasoma ne Juliet Zawedde mu Mbogo mixed nasoma ne Juliet Zawedde mu Mbogo mixed yali class 2 above me ne Seguya gwankuba ekikono Josephat Seguya era tuli ba OGs ne Juliet oyo Zawedde twasoma ffenna ku Mbogo mixed nabana enkoye ekikono okuva Juliet Zawedde we yampe milioni 10 tadda amukwata simu yange naye bangaye gwe Seguya gwe olabika ne namba yange Seguya wagiblockinga Pajani Cookie naye yatuuse dda Joel naga oh my god but baby naye atuuse Joel wangambye okumpa room ku 4 points Joel wangambye ojja kumpangisiza room ku 4 points nze ekizibu kwogera bintu n'otabituukiriza nagolodde dengoye ndabiketi Christmas season mbeera ku 4 points awo wenjagala okuba amakanda oluseke lutambule Joel ne perfume gye wangulira nayo yaweddewo kati abasamagano ge mateeka funa sente za change tukoyo okujja okuba ku benseka abasama n'otandika okunyumiza ebintu bye byekisiro mbokadiyo bagibulookinze
abasama ebibozi bye tusinzo kowa. Junior, you know I have to call my bank. My card was blocked. Toto asamira. Genda funa momo pay. Cities winga zitonyako butonyi ziti. Abasama tukoye okujja okubakyalira ng'osula mu bitundu bino wammanga. Teri musama asula ku Masaka Road. Tuyambe. Tetujja kujja ku Masaka Road. Omusama asule nateto goba musiru musiru. Omusama w'ekyengera Nabbingo. Really? Junior, I come from the US. Come to Nabbingo. Sijja kujja. Teri musama ajja kuntwala Nsangi. Busega Katale. Nina omusama gwe nagenda olaba. Emmotoka yange ne bagibbako obutaala. Yafuna luumu e Busega Katale. Oba batunzi ba byennyanja beba abasama. Tubeere mu bifo ebitwanguyira. Kololo wali. Kisaasi kyanja weewali. Munyonyo Buziga weewali. Kwe ekifo ky'oyitamu omuntu n'alaba ng'oli mu America. Oli mnasana ku masitoowa. Gy'oyogerera Olungereza. Mbwamwe British. You know me, I'm a British. Bajja kukubira emiggo. Mukwano. Obwa British bwo buleete mu kibuga. Bajja kukubira emakindye. Ve makindye mu kabira. Lwaki tosula ku Sky e Naggulu? Abasama abatayi